Akafubo wakati wa mukulu Bobi Wine kwotadde n'akakiiko aka Uganda Human Rights Commission ateke yongedde okwata wansi ne waggulu oluvannyuma ate olw'okubanga Bobi Wine yateekayo okwemulugunya kwe ate mu mbeera eraga nti bamugana okola concert oba ebivulu n'okuddamu okuyimba ku stage mu ggwanga erya Uganda. Okussaayo kuno kwe yateekayo ng'agezaako ate okwemulugunya abakakiiko kano abamaze emyaka ena ng'ate mwattu bakyetegereza petition ya Bobi Wine ku nsonga z'ebivvulu bino. Kyaddaaki bavaayo ne bamuwa olunaku ne bamugamba nti ajje ate boogere ku nsonga zino. Era mu mbeera eyo olunaku olw'okubiri kyaddaaki ye omukulu Bobi Wine yasindikayo baloya be ne basobola okuba nga boogereziganya ensonga zino. Ate omukyala Wangadya atwala akakiiko kano aka Uganda Human Rights Commission kyataasanyukira n'agamba nti ffe tubadde twagala Bobi Wine mu buntu nga ye. Baloya ne bamuddamu nti unfortunately omukulu abadde akyakwasaganya mirimu gya kibiina kya NUP kyovola batasobodde kubeerawo ye ng'omuntu. Ne bagamba nti ekituufu kiri nti waba teriiwo teri kye tugenda kuteesa era bwe mba temusobola kumugamba ye nga ye kwetuukira mwino making sure nti guno omusango tugenda kugugoba. Okwemulugunya kuno tugenda kukugoba era tukugambe nti tukusazzaamu ffe nga ffe kubanga complaininga yaganidde ddala okulabikako. Era baloya ne bamugamba nti abaweemu at least paka olunaku olw'okutaano ajja kuba waali. Omukyala Wangadya ne yeeyongera okuluma ejjiiko n'agamba nti tetugenda muwa nnaku ndala wabula tubawadde olunaku olw'okuna. Bwe lusukka nga tazze ate bino ebya petition eby'okuyimba ku stage taddamu obbinyega omuntu yenna ffe tuba tubisazizzaamu. Bwe bityo bwe bitambula naye nga ffe twabimanyira bino babikola ku ssegirinya ne babikola ku ssewanya n'abaleeta mu kkooti ate mujulizi yabuze ate biki so byebyo naye nga ku PROJOURN Media subscribinga tweyongereyo.